Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga vidiyo. Kati olunaku olwaleero nze n'ensonga yaffe ey'okumanya okulaamiriza eddagala. Eddagala lye mbaleetedde, mbaleetedde eddagala eriyitibwa omukaabira. Njagadde omanye engeri gy'olina okulaamirizaamu eddagala lye bayita omukaabira. Ebiseera ebisinga omukaabira ebikoola byagwo biba binene, ate era gukula ne gufuuka omuti omunene. Ebiseera ebisinga gubeera mu bibira. Omuti gwe bayita omukaabira gwegwo. Ebikoola sayidi emu eyagala okufaanaganamu ng'olubugo, kwegamba sayidi emu ya kitakataka nga bw'ogulaba, n'akalimi kennyini nga kavaayo kaagala okufaanaganamu olubugo oba kaagala okufaanaganamu ettaka. W'ojja okutegeerera eddagala lye bayita omukaabira. Omukaabira gwegwo. Omukaabira nno ddagala nnyo nnyo, mulungi nnyo, olina kugunaabira mu kyogo eky'emikisa. Tugeze oyagala kunaaba ku ddagala, kati eddagala ly'oba ofunye ery'emikisa oteekeddwa okuteekamu n'eddagala lye bayita omukaabira. Gugenda mu ddagala ery'emikisa oba ekyogo eky'emikisa. Bw'obeera onaaba eddagala eryo nga lirimu omukaabira, omukaabira ogwo osobola nagwo okugwogerako, osobola okugulaamiriza, osobola okulaamiriza. Olaamiriza bw'oti, njagadde owulirize bulungi nnyo, ogamba bw'oti nti guno omukaabira njagala buli we mpita babeere nga bankaabira. Okitegedde? Guno mukaabira njagala buli we mpita babeere nga bankaabira. Njagala omwami wange abeere nga nkaabira. Njagala bboosi wange abeere nga nkaabira. Njagala mikwano gyange gyonna gibeere nga ginkaabira. Guno mukaabira njagala bakasitoma bange babeere nga bankaabira. Bw'otyo bw'obeera onaaba eddagala eryo eririmu omukaabira, oteekeddwa okugulaamirizaako kwo, kijja kuba kikuyamba. Bw'otyo bw'olina okulaamiriza n'oba ng'onyookeza, tugeze eddagala nga liyita bakasitoma n'ogattamu omukaabira ogwo, era oteekeddwa okugamba nti guno mukaabira njagala bakasitoma bange babeere nga bankaabira. Guno mukaabira njagala bakasitoma bange babeere nga bankaabira. Okitegedde? Bw'otyo bw'obeera onaaba eddagala eryo, bw'otyo oteekeddwa okubeera ng'olaamiriza bw'otyo ng'oyogera ku ddagala lye bayita omukaabira. Guno mukaabira njagala buli we mpita babeere nga bankaabira. Guno mukaabira njagala bboosi wange abeere nga nkaabira. Guno mukaabira njagala bakasitoma bange babeere nga bankaabira. Guno mukaabira njagala omwami wange abeere nga nkaabira. Bw'otyo bw'olina okulaamiriza. Bwe kityo bwe kiri. Nayagala okubeera nga mbateerayo eddagala ery'enjawulo nga mbabuulira engeri gy'olina oddiraamirizaamu ng'obadde olikozesa. Kati noolwekyo olunaku olwaleero tutunuulidde eddagala lye bayita omukaabira. Omukaabira gwegwo nga bw'ogulaba, bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga vidiyo mbeere bulungi, mweraba.